The whole of this week has been very packed. Politics, I'm going to go to Kati. Mujukire Nakwezo, Bishop Cyprian Kizito, Wawa Catholic. We are Vayo Nangu Chikatiriza. Nedia Chikatiriza by the Yamada Sabisa. The Batram Councils are a similar better intelligence council, Yabakura Penatini, Nevagam Mubagara, or Okurona Kongeziwe, Yakavida Edge. Church takes them 70 president. Never sigala batukala katabu binyo. Mbu, ensonga jibawa, mbu obulamu bwaffe buli matiga. Mbu COVID munji asuse. Okusinziira ku Bishop Cyprian, COVID munji asuse. Era mbu babadde basabonga abakakiiko. Akabana dini akukutiko. Nti mwana tu okulonda kwongezebweyo. Tulabate ebinaddako. Kirono kyaleese controversies mu bantu. Era abantu bangi batabukidde Bishop. Niwa mugambo yogera kucho kuongeze wa kuruona wana matuwa fambira musilise. Luwacho kuruona kuyogera ku. Ene vifani venye ole vifayo. Wala kufari ya kanyumi denyo nga atude ne President Museveni. Nga akute calculator. Kati omuto muna abu zanti Bishop ne Museveni wabela wabalati ku calculator. Yadani su video Bible. Nechikompe. Ne wanawalo calculator wanawalo Bishop. Wanawalo Museveni. Ate Museveni yesosi ya said. Abantu achifumili denyo. Echo kubati ba Bishop Cyprian okusongeza abantu okufa edembe lyo mtu okulinyirirwa edembe bana bya bufuzi abalala okubanga tebawe bakitiibwa level ground zimala tezi respected lwaki ate bamala gavayo ne bawoza bwate COVID mungi tuongezeyo kuloda ng'ebizebere bya katika byogerako abantu basinga kibagambi ona kuno kulo apostle Serwadda ono nga akulira kiri ekiwaye ekyabalokole yavuddeyo ne yegaana Bishop Cyprian. Na tugama nti bote batu na wangu kutesa kugama nti okulonda kuongeze weyo okusinziira ku Serwadda. Serwadda agama nti kitezo ky'okulonda okuongeze weyo miaka 3 kyali kitezo kya Bishop Cyprian yeka. Yawadde ensonga ze n'agamba nti aho kalitu era situongezeyo okulonda nga kubulako wiiki 3 zokka ng'abantu bafudde, abantu balumiziddwa, abamu bamaze okulayizibwa mu palamenti ng'abali unopposed, abantu badde musendeza mu politics mpitirivu nnyo kati gw'obagambe. Isa wazino ngechengera bakirabana ko wali bulali politics abasubira okuwangula ngo mugambe tokulonda kuongezebweyo ngabantu bali muzironi nebirala nachivumirira nyo nagamba tibote bakiriziganya batereze tereza mbera okulonda kugende maso buli maso bero kubera ngali oke ye Bishop Cyprian agamba ti okulete chitezo echo anabanga tugenda maso mbu after okulonda mbu tubizo tutabira byango okusira ku Bishop Cyprian bandayo gani ngaba Bishop Kesa kubirala wandi fokasize nyo kubikwatako kale no abwachito bachiri nayenga yeseradda amweganye nagama nti a fetuni na Bishop yamanyi byaliko bebaka bado kulona kuongezebweyo semateka abategeza nti kadaga speaker yabera no buyinza bigwanga so si President Museveni. Ekibuzo kiri ndi batu batuongeza yo kulonda President Museveni abaso kiza kadaga bega ya dubi le chintu chino. Ngayari wako uliza mwuriza. Nzema Sue Manueli.